abalungi mwenna. Sisobola vaano nga si beebazizza on behalf of Namlondo. Banange mwebale. Mwebale kwagala naamu. Mukwano gwange ate mukwano gw'abangi. Buli alinnye wano mukwano gwa Namlondo teyamusasudde yadde kikumi. But it's all love. Mwigo okwagala kuba Katonda afuna engeri gy'azza omukwano ogwo tuwezi. Wama kola ki? Wanji? Bukyukemu? Naye baana mmwe? Munveeko? Munveeko munnange? Naye nga mufaaki? Mufaaki? Mufaaki watira? Sigenda kyuka. Sigenda kyuka. Namwe muneke nyimbe. Akayimba akadde. Akayimba akaddako. Bambi. Mumpa omukisa nange njogereko. Akayimba akaddako. Nkabaweereza mwenna. Na Katonda akuyisizza mu bingi. Ng'okkiriza nti ku lwa Katonda y'ensonga lwaki oli wano. Ng'okkiriza nti byonna by'oyisemu ebinene ebitono ebiri bitya abadde Katonda. Naawe alaba nga Katonda atali mu kukola nkuzzaamu amaanyi nti Katonda akolera ku budde bwe era lulimu olwo n'akuyisaawo. Era ng'okkiriza nti Katonda y'ensonga lwaki oli wano, nsaba onneegatteko tuyimbe ffembe. Tuyimbire Mukama si kyo? DJ Tumbe.